Kuruhako bili President Museveni yasenga Baminisita ba Kampala okujatimisa kabanda omubezi w'ekabye ky'ofatagwe n'abakulembeze obutali mu Kampala ku ngeri gye bulina okudukanyizibwamu kitegerekese obukulembeze obukisira bwaweereddwa ebbanga lya myezi esatu naye nga balina okuwaayo embalirira omu ku bakanseri yali mu nsinkano eno ayebala efibye aliko byalambuludde ebyasalibwawo. Nasaba nti KCCA taking over obutale esindike ba market masters mu butale buno ba taking on fully management nebyo kusoloza byonna until KCCA whenever yo nekiwandiika ekirambulukufu ekiraga account number esente z'abasuubuzi zino zezirina okukola ki gye zirina okulaga. Ategeeza nti kushaba ne bawadde ebbanga emyezi esatu nga bawadde embalirira n'okwayo ofiisi. Susan ne ttiimu ye emyezi esatu egyabaweereddwa gyakola accountability batubuulire embalirira y'ezo ssente ze badde basolooza ku bantu mu butale zikola ki. Yombaka wa Chatham System nkojjingi muwala z'epulezimuseni okuzza obuyinza eri abasuubuzi. Abasuubuzi tubawa obwetwaze obutale babumanejinge ate basobola kubanga bo bamanyi ensuubula yaabwe n'enfuna yaabwe. Amukubasuubuzi togeddeko nabo batubulire baagala. Basitaata Pulezidenti Museveni nga bwe bakodde enula mu bubi bw'ababannakatale ekiwandiiko kifulume mu bwangu naffe tweyagale. Eggwanga ekikakasa ebitabo bye yayogedde kijje mu bwangu kuba bano ekibuga Kampala ky'abamaafiya. Babasuubuzi akatale kennakawa baagala ekitone kya KCCA okubongola ebimotoka ebyola kasasiro baagamba nti wankubadde bageza okuyinja akatale kaabwe kyokka bakyalina okusomozebwa ku bimotoka ebimutwala. Omungi ekiseera kyonna omulanzi wa KCCA okunganya kasasiro okukakatikako ng'abakulembeze b'abasuubuzi omulisi mulimu gwaffe kubabuulira ku kiseera kasasiro ayitiridde mujje mumuggewo bulungi era mu mbeera eyo tubasaba neyange otaaliwo emmoloka eno egitengamu buli lunaku. Babyogedde mu kutongoza enkola ya KCCA emanyiddwa nga tweyonje ng'etongozeddwa mmeeya w'ekitundu kino Paulo Mugambe. Ssentebe w'akatale kano Joseph Mudase alaze essanyu n'enkola etongozeddwa kubanga yakuyambako mu kuyonja akatale kaabwe. Ejja kutuyamba nnyo okulaba nga obuyonjo bweyongerako waggulu. Ye Mugambe agamba nti enkola eno egendeddwa mu kulanga okubiriza abantu okweyonja. Naddala mu kiseera kino nga tugenda mu nnaku enkulu abantu baffe balye ebintu ebiyonjo abantu baffe babeere n'obulamu tulemate kulwala. Namyuka miya we Makini Joseph Bale wanika nga lumu ne bakansala besala abatongoza enkola emu eyaweyonje mu kitundu ekyo bagenze n'emikola kya KCCA ekyakasasiro era abatuuze ne batandika okumugyema ebyuma gaabwe nga badde mungi. Mbasaba buli alina kasasiro asobole okumuleeta ku mmotoka tufunye omukisa munene kijja kubeera kya buswavu abantu b'Ekosovo ate kasasiro okusigalamu naye ng'omukisa we. Baalaagumizanga emyala begigenda okuzimbibwa kyokka n'asaba abakulembeze b'ekyalo ky'Ekosovo okulondayo kaabuyonjo 10 eziri mu mbeera embi nga bagenda kuleeta emmotoka bazirondemu ku bwereere. Twongereyo mani power wamu n'emmotoka ekipima kasasiro mu bantu newankubadde nga waliwo kampuni esoloze mutwala naye terina busobozi bukola ki bumala bulungi. Abantu bawansi kasasiro tebalina siringi enkumi 3,500 zimuteeka ku mmotoka basalawo ne basula mu mwala. Banaye obukyafu bwe buvuddeko okubeera nti abantu bakosola.